kiiso kya mbuzi kirekerera omussi ne kitunuulira omubaazi. Aba PLU munnange bakyalanda ekya Amerika okubeera nga yalabudde oba egenda kusaanyaawo omusajja waabwe Muhoozi Kainerugaba ng'olwedde baamukakasizza nga bwe yakuroosinze red line, kikyabawoomya emitwe. Kakati bano munnange bagenda babisiba ku bantu. Essaawa eno gwe beetisse ye Lwabwogo, mukoddomi wa Muhoozi. Bagamba nti Lwabwogo ye buzibu, yayogerera omusajja waffe Muhoozi Kainerugaba amafuukuule, yamulabisa. Naye nga sinnaba kugenda mu maaso kukubuulira biki bye bamwogerako Lwabwogo nga bamwekwasa okuba nti yayogerera Muhoozi, okubeera nti kyavuddeko US Congress attack. Munnange njagala omanye kino nti Abamerika bano kyembamanyiiko nga bwe mumanyi nti Museveni tasonyiwa, ba Museveni tasonyiwa, nabo tebasonyiwa. Tebasonyiwa nti gw'osobola okubamanyiira okumala akaseera, naye munnange time bw'etuuka oba bakutereka butereesi, ekiseera bwe kituuka nga bakukolako, kasita akaseera katuuka ng'oyengedde nga bakususa. Kati ke kaseera muganda wange babasuse, era tubadde nga tujja tukiraba. Museveni naye kennyini azze abayisaamu amaaso, ate nga si yasoose obayisaamu amaaso, n'abalala ababayisaamu amaaso baabakolako. Eyo tugenda kutuukayo, naye katusooke ku nsonga eno aba PLU, era nga General Secretary waabwe ku lunaku olwa Mande yategeeza n'agamba nti Lwabwogo nti abadde nga yeetaba mu bufubo obutategeerekeka bulungi nnyo kumanya biki bibufaamu. Abadde aholdinga unclosed meetings mu United States mbu, era nga agamba nti ebivuddemu kye kino, ebivuddemu bwe bulumbaganyi ku musajja waabwe. Kati ye no tagamba musajja waabwe, bagamba nti ebivuddemu bwe bulumbaganyi ku gavumenti ya Uganda. Aba PLU be bagamba nti obulumbaganyi ku Muhoozi nti babeera babukoze buba bulumbaganyi ku Uganda. Okuno kwe bayita okwegulumiza, okwo kwe bayita okwegulumiza. Kakati munnange ono senior official owa Patriotic League of Uganda agamba nti Odrek Lwabwogo, era nga ono mukoddomi oba son in law owa General Museveni, mbu yali emabega w'obulumbaganyi obukoleddwa ku General Muhoozi obwamukoleddwako senior figures wali mu United States Congress. Daudi Kabanda tujja kugamba kinengalabiye ono nga MP owa Kasambya County, era nga ye General Secretary owa PLU, yatutegeeza natugamba nti Lwabwogo nga bw'abadde akwasaganya meetings mbu ezibadde zitategeerekeka, era nti Uganda erina okubeera nga ekimanya nti onabadde ne meetings eziri undisclosed mu United States. Kati Uganda erina okitegeera nti Lwabwogo abadde nga atambula ng'agenda mu Amerika entakera nga tava ku nnyonyi, era nti abadde nga ayogera n'aba Congress mu US government. Kabanda yeebuuza nti abadde nga ayogera nabo biki, kubanga atugamba nti meetings zibadde undisclosed. Kakati ebibaddeyo munda ye yabitegeera atya? Kakati yagamba nti kino kye kikonfaminga obulumbaganyi obuzze bukolebwa obwakoleddwa kubamu kwegamba obwakoleddwa kuva eri ba Senate ku gavumenti ya Uganda, era tulina okubeera nga tukimanyi bulungi nnyo
nti Lwabwogo awagirwa otafiire. Kabanda yagamba nti Lwabwogo awagirwa otafiire. Munnange allegations zino zizze oluvannyuma munnange n'okuba nti Muhoozi babadde bakyalinawo okuwanyisiganya ne US Senate Foreign Relations Committee Chairman Jim Rich. Kakati bino munnange nga bw'obiwuliraawo bwe biri kuba ekiiso kya mbuzi kirekerera omussi ne kitunuulira omubaazi. Kati ekyebuuzibwa ebibuuzo nga tetunnaba kubeera nga tweyongerayo nga nkunyonnyola Abamerika bano engeri gye batasonyiwa ate tebeerabira ate balina okukusasuza nti Lwabwogo ye yasaba Muhoozi okubeera nga avimba ne tweets ezo z'otayinza kubeera nti oba onnyonnyola kubanga naali badde nkozesa kigambo oba oliawo nga kityoboola naye kankireke naye tweets ezo nga bwe ziri ddala yamugamba bwe batuula n'amugamba nti wandiika kuba kati Kabanda ate ye aba alaze obw'ekibogo obwakyasinzeeyo kubanga bano oba oliawo be bawaga Muhoozi okubeera ng'atwetinga nonsense be babeera bamuwagawaga buli kaseera. Kakati omusiru yayinza okukkiriza ebyo Kabanda byayogera tekisooka bwe kyoba omanya naye nga tetunnaba kubeera nga ate tulambulula Abamerika bano tebasonyiwe batya. Njagala okubuulira bino byatandikira ku Museveni kennyini naye nga Hillside View Apartments basange wali ejjanyi ku kyaki ku Entebbe Road bw'otuuka e Namulanda ekitende oba ekajjansi awo woyitira otuuka ejjanyi ku kyaki we wasangibwa Hillside View Apartments. Transport okuva naddala ku airport wabwereere basobola okubeera nga bakunona ate ng'ekifo kisirifu bulungi omulirwano gwegwo ogwalagirwa so nga ate ne parking nnene tents weeziri osobola otuulako ne wabweru awo mu compound n'essigiri z'enkoko weeziri osobola okwokya ogula ne mwokya awo ne banneiba nga bwe mwesuulayo obugambo. Kakati munnange bewa Hillside View Apartments so nga ne Maintenance Palace balina solar systems zonna, balina water pumps eza solar, balina security lights eza solar, balina water heaters eza solar, balina security lights security cameras eza solar, buli kimu balina backups zonna gwe baali badde weetaaga okolera online. Saize gavaavaako aba Maintenance Palace basobola okuyamba bakufunira amasannyalaze agatavaako so nga ate balina ebyamazzi n'ebyamasannyalaze byonna n'ettiimu ey'abakugu esobola okuyambako okubyesitoolinga. Dokita waali era pulogulaamu nagikuteereddeyokko awo ku Uganda at large weeri longoosa omusaayi gwo osobola okubeera omulamu oze gwe gabadde omulamwa kye yabadde asomesaako. Kale ennamba ye kweri this time osobola okwogera naye direct, oyinza obutayita munze naye bw'oba oyagala okuyita munze kozesa ennamba esembyayo 73 ennamba zange nziteekako awo. Kakati bannange tuddeyo ku nsonga Abamerika bano yadde nga aba PLU bafuuse kiso kya mbuzi kirekerera omunsi ne kitunuulira omubaazi ddala ffe tetubitukwateko ebya Muhoozi kubanga naffe kennyini atuweerera kututeeka mu basement mbutu tutandike okubeera nga twefukirafukira. Naye bannayuganda mulina okusooka okumanya kubanga twalabye Chris Magezi nga yeekaza kye yabadde akola nze nkiraba ng'okwekaza ng'omutamiivu bw'anaaba atambula ekiro ava kunywa mwenge eyo gy'ava kati n'atandika okuboggola gwe nkulaba atiisatiisa kwegamba amanyi wayinza okubaawo omuntu amuteeza oba okumutta oba ekintu kyonna kakati ajja yeeyogeza mu luggumugumu asobole okutuuka gy'alaga. Kati ba Chris Magezi bebe yenjogera gye babeera boogera kati boogera kiwalazima naye ng'ekituufu kyo kyabalidde dda layini baagikurosinze dda red line. Abasajja baganya apology ekyo oba omanya baganya apology omuntu kasaagaana apology ate babadde batuufu kubanga bagambye nti
tojja kumala gawandiika bintu nga bw'obijjayo bw'obideriitingayo ate ne weetondatonda n'enkyoddemu bye bimu. Era bano mu bubuyabuya bwabwe ate laba Chris Magezi bw'ajja ate naye agamba temujja tutiisatiisa temujja kukola kitegeeza tibali babadde batuufu apology okugigaana. Kati ate era gwe ng'omwogezi w'amagye kitegeeza by'oyogera byonna biba bimaze okukkaanyizibwako ne mukamaawo Muhoozi Kayinda Lugaba kitegeeza yaba akutumye kati nga bw'olaba bano bakabanda kati agezaako kuyitira mu bakabanda kati Muhoozi waali atya yadde n'okuteekayo ka tweet. Mukama Katonda kyayinza okukola kwetonda naye n'okwetonda kwakoze eki kwalemye kwagaanya abasajja baakugobye kati waali taata we yeetonde agenda oba taata we yaba yeetonda kuba nakkiriza kuba kati naye abimulekerawo naye kati naawe osajja kudde weetikka omusaalaba gwo naye mbadde nkyakugamba nti abasajja bano tebasonyiwa njagala okubuulira kyembamanyiko tebasonyiwa era gwe munnayuganda ali eyo kati nga bw'olaba Chris Magezi byadde agamba nti Uganda sovereign country mbu erina ebyayo mbu temujja kweyingiza mu nsonga zaffe za wano za munda. Kakati mwe kye muba mumanya mwenna abajoboja ebyo nti bano abasajja abayogedde ku kurivayizinga endagaano ezaateekebwako omukono wakati w'amawanga gano abiri. Kati gwe bw'oba tonnaba kujoboja sooka weebuuze endagaano ezo ze boogerako ze ziriwa baazitukaka oba tebaazitukaka endagaano ezo zirimu biki? Kakati nze okunokolerayo akatono mubiri mu ndagaano ezo gwe kye waali badde omanya eddembe ly'obuntu liri ku mwanjo nnyo. Eddembe ly'obuntu liri ku mwanjo nnyo. Demokrasiya ali ku mwanjo nnyo. Kakati awo we tuli tukimanyi bulungi nnyo nti gavumenti ya wano okulinnyirira demokrasiya oba okutulugunya abantu persecution kye kintu kye basinga okutegeera naddala ku ludda oluvuganya ne batuuka n'okubeera nti nno omuntu abakubye akalulu ne bategeera nti kati atutta obuganzi ng'abantu kati gwe bawagira n'atuuka okubeera nga abakubye akalulu ne batuuka n'okubeera nga tebasobola kufuna miliyoni 3 ne batuuka okubeera nga bamuteekako ekyobutujju so ng'ate akalulu gwe bw'oba okyajejemba njagala obuuze nti bwe tuba nga akalulu kaali kakwata ku ffe lwaki twali tuleeta ba international observers sooka okyebuuze nti ate lwaki twali tubakkiriza okujja nti bo baleke bye bakola bateekemu ssente zaabwe bajje balondoola akalulu ate ffe kadibagibwe nga bwe kadibagiddwa e Uganda bakole bye baagala byonna kati bali basirike busirisi. Ekyo nawe njagala okyebuuze nga tonnaba kukola ki nze nkuyise kujejemba kubanga sometimes muddawo kakati bibakwatako ki ebyo ffe Uganda naffe tulina ebizibu ebyaffe bikwata ku ffe ebyabajjenero sima byabajjenero omuntu era okwogera twogera ku ndagaano ezaatukibwako mulimu biki nkugambye nti eddembe ly'obuntu demokrasiya biri ku mwanjo nnyo okitegedde. Kakati ate era bw'otegeka akalulu n'oyita abantu bajje balabe ba international observers gwe n'omaana odibago obanga atabamaze mu magezi kakati olwo bo bakole batya bano boonyigiriza abodde oluvuganya bo ani ayinza okubataasa nti baba balekere mmwe munyige mutte mukole byonna bye mwagala. Ekyo nakyo olina okukyebuuza gwe muganda wange ampuliriza nga tonnaba kukola ki kujejemba. Olina okusooka n'otegeera ebintu ebyo kuba tetwagala ate kubeera kwasira nga tuddiŋŋana ebintu byebimu kuba kati kino bana kakyogera emirundi emeka. Naye mbadde nkyakugamba nti abasajja bano tebasonyiwa. Mujjukira Gaddafi waliwo sagge yali ekwatagana na nnyonyi gye bagamba nti abalibye bwe baba bagitegamu bbomu. Gaddafi oluvannyuma yaliyirira famire zaabo abaafiira mu nnyonyi eyo era nakkirizibwa okubeera ng'asobola otambula n'agendako ne mu conference mu America eyo summit yaliyo. Gaddafi speech eyo yawanda omuliro nnyo n'awanda abasajja nga bakola ki nga bawulira kitegeera baamutaliza. Kakati Yoweri Museveni naye azze akola ebintu bye bimu
azze ababoggolera ebbanga nga tujja tubyogerako nti bannange okuboggola okwo embeera eyo si yasoose okukolagana nabo ate bano abasajja bakuzimba bwe bamala okukuzimba ne bakukozesa ate bennyini be bakwemalirawo example nazikuwaddeko dda nagaiba Saddam Maduro bonna baali ba Bin Laden bonna baali bakozeeko n'Abamerika ne batuuka okubeera nga be bannamba 1 nga bono kati ono gwe basinga okunoonya mu nsi yonna most wanted Bin Laden naye ng'ate be baamukola ki be baamuzimba kati Museveni bino bemugamba nti kingmaker mu security wano mu Eastern Central ti America bamwetaaga nnyo muganda wange bayite balina gwe beetaaga nnyo forever gwekyo ky'oba omanya era nabagambye nti mwolekedde okuwulira emirerembe e Congo ng'amagye ga Uganda gafunye ebizibu sayidi zeeyo bagakuba butegeeza e Sudan Somalia probably n'obulumbaganyi oyinza okuwulira nti Al-Shabaab yabakubye bubi nnyo bano bazibu ate bagenda okutunuulira baba tebakuteekamu ssente toyingira mu ndagaano nabo ne baba nga tebakulondoola tebatambula mumulowooza nti bwe twayingira mu ndagaano ze boogerako ezo ze boogerako nti kati bo ne baleka Museveni ng'akola bibi ababadde nga bajja bamutambulirako era okuwa ekyokulabirako bomu ezaabwatuka erugogo wano era aba FBI bajja ne batunuulira ensonga era okwo kwe kwava sanctions ze baateeka ku Kayihura baali bamaze okubeera nga bakitegeera nti ono atuuka okupangapanga n'ebijambi ebitaliiyo n'ebintuntu ebitaliiyo ne bamukaliga babaali bamutegedde nti ono ali incompetent nnyo nti obunafu bwe ate kwe kuva ebikolobero ebirala nti atuuka n'okubeera nga oba oli afasiyiteetinga ebikolobero okubeera nga bikolebwa asobole okujustifyinga ensonga lwaki yali badde asigala IGP ebyo byali bwe bityo ne bamukaliga kakati n'ebintu ebirala byonna byonna bannayuganda bye bazze nga bakomplainingako mu UN mu kkooti z'ensi yonna nga bawa obujulizi obw'ebifaananyi ebya vidiyo n'ebifaananyi still photos gwe tolowooza nti nno bino babadde bitunuulire nga babireka bulesi just because nti babadde bakyalinawo baka interest akatonotono wano nga bwogamba regional security nga balina ebigendererwa ebyabwe bo nga Abamerika naye ate tebasobola kukoleka kufutubbala kutuukawo ku level emu n'okurosinga red line kati omaze obbalaga nti ono ye mutabani wuuyo omututte wa Putin okoze buli kimu tosobola kubeera ng'odiiringa ne Russia ate ng'odiiringa n'ani n'Abamerika bano tebasobola kukoleka kinagguka kwegamba bo nti batuuke stage nti kati gwe wawangula era Maduro olw'okuba nti Russia yali emuwaze n'abalala bonna bamuwaze bano baayagala bajje bamunone mu ngeri kwegamba erage esigire ensi ekifaananyi kyonna nti bannantazanyirwako ne bamunone ne bamutwala naye ng'ate yaliko kyali waabwe kati okufutubbala bano kwe bafutubbala bamuhoozi ng'alindirira obusika bwe bali bakirabira ddala nti ono tebagenda kukolagana naye kubanga already yabalaga dda sayidi gyagwa ya Russia sigenda kwongerako kankusibulire wano